There'll be no more loss. Ebaza, Musumba William, Kasera kana akazibu, akabadde akabi, kasoka bagalawo, tulia, tunywa. Mu kitundu, embeera ey'okudaagana ebyokulya. Bantu babadde badaagana, enze sidaaze. Okuva lwe baasibawo. Musumba William, batulabiridde. We believe. Okuva obulwadde bunene bwatandika. Eggwanga ne balisiba, emirimu gyaffe ne bagisiba, tubadde tetukyakola nga tetulina wadde ekikumi. Naye Musumba William ne bammemba ba New Generation Church baatuguliddeyo ne batugalira emmere, ffe abamu tubadde tetukyasula njala wadde ogisinja. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. To call me.